nempulira kiboko yeyanza okusa. Ekyokunkuba kiboko ng'omubbi, ng'omutemu, nga kondo, nga highway robber, nga omumenyi w'amateeka. Ekyokubiri ekyokunkwata ne bankwata n'emmundu, ne bankwata nga sina yadde pini nti ngenda kutta muntu, nga sina yadde ekisi, sina yadde ekigendererwa, naye they arrested me like they are arresting a criminal. Omuntu amaze ebbanga nga kondo, kintu ekyo nakati kimbadalinga. Meeting eyo yali yabiina byabufuzi byonna nga byegasse n'abantu ab'endowooza ez'enjawulo. Buli omu yawa endowooza ye. Naye oluvannyuma lw'okulangira ekirango kye twalangirira, nafuluma mu kitebe nga nze avuga ntudde ne muto wange Wayiswa, spokesperson waffe. Ngenda okutuuka ku 2 ne tusanga emmotoka mu luguudo nga zigaaniddemu 2. Traffic naye tutazo ne zigaanirawo. Aba traffic ne bajja ne bagamba nti muveewo musibye emmotoka emabega mpitirivu, baagaana okuvaawo n'amadiisa ne bagaggala. Kumbe lwali lukwe. Olwedda awo ku kitebe waliwo omuntu yakola communication nti Nyanzi wuyo afulumye. Ne bansanga ku 2, emmotoka ne bagikuba ebikonde n'ensambagire ne batukanga ne bateekamu emmundu. Kati baali balowooza nze gwe bavuga, Wayiswa nga atudde awali passenger. Incidentally bwe yafuluma wabweru bamugamba si gwe twetaaga, naye n'ateekako kubanga yagambye amagulu ge gamuyimirira. Nze bwe nafuluma mu mmotoka ngezeeko okwetaasa ne banteekamu emmundu. Nagezaako okukyuka okudda emabega, nagenda okulaba nga emmundu nga 5 zintunuddemu ne mpanika ne banteeka mu drone. Sifunanko communication yonna nti Nyanzi wetaagibwa ku kitebe kino oba ku kitongole eky'amagye kino oba ku poliisi wantu wonna. Sifunanko communication eyo. Kubanga senga nawandiikibwa oba ne baŋŋamba nti wetaagibwa waziza omusango w'eguti nantambudde bukukubira ne ŋŋendayo. Ekitegeeza nga bw'ogambye nawambibwa. Era ne babadde banta oba nga bankasuka, kinandigambye nti bandampinga, tebalina formal release letter oba nti nooteereddwa mu butongole oba nti ofunye bondi oba bail. Bandeese nga bansibye kantuntunu ne bankasuka abantu ne bandeka ne bagenda. Kati of course banvuga okumala mayiro ng'emu n'ekitundu. Bwe tutuuka ku Garden City ne banteekako kantuntunu ne bansiba ekigoye ekiddugavu ne banteekako ne kooti gye nalimu ne baŋŋamba toddamu okuggyako ekintu ekyo. Era banvuga ne bantwala gye saategeera ne twetoloola. Wayitawo akabanga ne tutuuka ne banzigya mu mmotoka. Nabategeeza nti nno munzikirize nkubire mukyala wange oba munkutte, tebanzikiriza. Ne bannyingiza mu kifo naninnya ku madaala nga 4 ne bantuusa awo ne baŋŋamba ggyamu engatto. Ggyamu buli kimu kyonna ky'olina, ne bannyambulamu ekkooti n'ebintu byonna ne mbiteeka wali n'omusipi ne nguggyamu. Ne baddamu ne bansiba butofeesi yonna. Olwo n'ebbugumu eriyitidde nga n'okusasisa bulungi. Siraba gyendaga, bampalabanya bantwala, babakyantwala. Ekintu ne kinkuba mu kifuba, oba oli yakozesa ki? Ne yakozesa ekintu nga kizito, ne kinkuba mu kifuba. Bangezaako okukuba bwenti mu kifuba ne bankuba ku mutwe emabega ne mpulira nga wagwa ku mavivi gange ne nfeyintinga. Saddamu kutegeera ne bansikaasikanya. Ne mpulira kiboko yeyanza okusa, omutima gukuba nnyo ate sissa bulungi. Ne mbagamba nina pressure. Mwandinsaaside ne nfuna eddagala lyange. Kye tebaakikiriza. Naye mba ndi awo mukyala n'aŋŋamba nti leeta omukono. Ne basuka omukono ne baguteekako BP machine. Baba bakyansiba BP machine awo. Blood pressure machine, akakantu akapima pressure. Kiboko ne zinvugira ku mugongo, ku kabina, ne bankuba ebigere.
ne bankuba ebigere n'endaajana nga bw'owoggana musango ate bw'osirika musango ne bankuba bubi nnyo. Kale nagenda okuwulira nga ekikulukuta mu magulu kyennakakasa nti gwali musaayi. Ne banjiwako ebintu ebinyogoga oba bya ddagala ki ne babiwako nnyo. Omukyala nampima pressure, oluvannyuma yategeeza mu Luswayiri nti no pressure eri waggulu kubanga yabagamba pressure yiko juu. Ne bamubuuza nti mmeka, nawulira agamba 230 230. Nze nina akawuma akapima pressure ewange, namanya bumanyi nti nessaawa yonna yonna nfa bwe natuuka mu pressure eyo kubanga nali sigituukangamu. Essaawa eyo ekyo kyabalobera okutaddamu kunkuba. Ne bampalula ne bansika nga bampalula nga obanga omuntu afudde, ne bansula Samoya, ne bajja ne bankuba empiso n'ensumagira. Oluvannyuma nasisimuka bansitudde abantu nga 6 nga bansitudde ng'omuntu afudde, ne bantwala ku katanda ne banzijako ekikoofiira. Olwo kwe kulaba omusawo yatandika okunzijanjaba okuva ku olwo. Nankuba empiso, zipainkiller, ne bampa antibiotics, ne bampa empeke nnyingi nnyo awo. Kale ne mpulira nga ebigere byo bisanyaladde. Waali tewakabanga ne bantwala mu kaduukulu gye bansuula eyo n'abasibe abalala. Ne bannyambira mu kaduukulu abasibe be nasangayo. Era simanyi oyo ndibasanga ne mbeebaza. Obudde bwali buli kumpi okukya ate ne bannona. Ne banzaayo mu ddwaliro. Waliyo eddwaliro kubanga bakwambaza akakuukulu ate n'oddayo. Badeeta ekimotoka ne kikuvuga ne kikutwala. Naye ng'abantu abansitulanga bo baalinanga obusaasizira nga bankwata bulungi. Oluvannyuma banzijanga kakookolo nga ndaba nabo basirikale. Kale okuva ku olwo nafuna treatment, tebaddamu kunkuba okuggyako okubeera nga banjereegerera bikoze bitya, ndowooza Kyagulanyi n'afuga, gavumenti temala gavaako, ebyokulonda bye mulimu biki, bintu bimukale. Kale ne oluvannyuma nafuna ruumu mwe banteekanga ekkomera lyange, nembeera mu nnaku ezaasigala, naye nga wawanvu nnyo, obumoli buli waggulu. Ekyamanya ekyalingawo akabungeezi nga ez'essaawa emu walinga awaali ensiri ze balunda. Ensiri nazo it's part of torture, kye kimu ku bitulugunya kubanga nazo mpitirivu kubanga saayinanga kyakwebikka. Ne wayitawo akaseera ne bandeetera essuuka za UPDF kubanga ekkomera kirabika mu bansibira y'abasirikale paati eyo n'ekyokwebikka. Obulamu ne bukyukako, naye nga bampa ekikopo ky'obugi ku makya ne piisi y'akawunga n'otujanjaalo, era obulamu ne butambulirawo. Naye ng'amazzi go aga ttaapu naganywa bulungi nnyo, ge gaali ekyokunywa kyange. Ekitambaala baakinsumululirangako mu kaduukulu ne dokita bwe yanzijanjabiranga kubanga waliwo ebitanda by'abalwadde, nabo balabikanga ba inmates baamu. Ekisinga okuba ekibi, tebanzikiriza kubira dokita wange essimu kubanga ekyo nakisaba emirundi egiwera. Ekyokubiri, tebanzikiriza kubira ba family members bange, tebanzikiriza kubira mukyala wange newankubadde nalaajana. Ennaku zonna ze namalayo tebanzikiriza kwogerako na muntu yenna, yadde looya wange, yadde munnakibiina munnange, bakulembeze bannange mu kibiina. Tewali muntu yenna gwe nakommunicatingako naye. Ate nga ne bw'obabuuza nti wano tuli ludda wa, tebasobola kukubuulira. N'abakolere bonna ndaba bali ku bunkenke bw'amaanyi nnyo.